Zabbuli ey'ekkumi n'emu, ya mukulu w'abayimbi, Zabbuli ya Dawudi. Katonda yekka kye kiddukiro. Mu Mukama mwe muli ekiddukiro kyange, muyinza mutya okuŋŋamba nti, "Buuka ng'akanyonyi olage mu nsozi"? Kubanga laba, ababi bateze omutego, batadde obusaale ku buguwa, balasize mu nzikiza abalina omutima ogw'amazima. Obanga emisingi girizikirizibwa, kiki omutuukirivu ky'ayinza okukola? Mukama ali mu yeekaalu ye entukuvu, entebe ye eri mu ggulu, amaaso ge galaba abaana b'abantu, yeetegereza bye bakola. Mukama agezesa abatuukirivu n'ababi, naye akyawa oyo ayagala obutabanguko. Ababi abayiwako amanda g'omuliro n'obuganga, ababonereza n'empewo eyokya ennyo. Kubanga Mukama mutuukirivu, ayagala ebikolwa ebirungi. Abatuukirivu baliraba amaaso ge.